Nze wasu Emmanuel, mujebali, Facebook kutubela ko, gendo la ngewasu Emmanuel Facebook page, unfollowing, tuongele kubia plot nevi hala. Rose Construction dizia vya kuzima, zido msavu, nana mnana chenana mnyasavu, mchenda mutano. Ate anko week, yakula kutema teme fine, nukubanga kuteka tekela buchimula eating sound nevi hala. Yekabaka mkubite kikoyo, weekly fed gasali. Kale, omukwano, abasinga gubalumia, netugufuna mua atabamu na ye. Omukwano cha tonira gudino kuba nabwo nebo yobuzabzo otya omukwano ino kuba ngogubeeramu Frida nakazibo yomu kubachala ababade babonabo nenye nnyo mulavu love ya Frida nakazibo tepade nnunji okutandika ndaku musajja wole ya soka ya mzalamu abana abasoka ya technician ku kwen TV yao nadda kuno musajja wene wa Hachigongo na mwagala ke bangali ya mwagala ko nibigana najja nagwa kuno myai sali umaru doctor yaitanga doctor. Na atuke mabimeze jiseko na atuga matimutufu omukwana gukoye agala tengo fukasika kula bidia abana be kubanga lavu eganya bitu bizibu abantu ka Farida sanga babulira abantu bitu byobufumbo nge bitu byamtabuka ko ina ne program jita talk to Farida enunji jenda binaku zino bajikola nunji nyo Farida avudo na emergency bwa avudo na posting h4 venue abagenda okubera omukoro gwe ekimu kupisizo kunewo nyisanga tanatulaga mwami ntana natulia banga li wakenda muwa sizako neja avodeo na atu gamanti wanawe mulaba wakendo kuwele omkoro guange venue eyembaga era mkorecha teka teka ya kumfu ni na msajja buwati watu gambi here is the venue for my wedding kati ebyo kunonya omwami mbibarekede bwe mufuna mumbulire here is the venue for my wedding. Ebyo kufuna umusajja kasamu na mfuna nga mubulira yabagambye ekifa kibalaze eno abade yekubira pasi nti taina abanja kitegeza buli asobola binamu wadiyo ne kisete ngo inamuko gendo nyonyole Farida ensonga z'obufumba jja kuuliriza abasajja mwina abanja agade eno abade yekubira pipe abade yekubira pasi nti aliro ndo kufumbirwa awulire banga lituuse ne taina musajja kati yabagambye wano wagenda okubira wedding yange. Ebyo kuno nyo omusajja mbibalekedde mukasamu mufuna nga gamete agala Farida nga mujja munga amati omusajja wali kitegeza abadde kubira pass kuisa obe bintu bye era nga maybe he's ready akafo kabadde ogerako bakaita Mestil Hotel fenga abantu wali obudde tunonyereza ku bintu bino Mestil Hotel ye sponsor wa Farida mu program jibeta talk to Farida mubo wakanam genda ku YouTube channel ya Farida olabe watu olabe ko Mestil Hotel wansi nga sponsor. Mestil Hotel eno ye yasalawo ne sponsoringa program ya Farida gye bayita Talk to Farida gyakola. Era nasembye okulaba clip ya Farida ng'alina omukyalo w'emyaka 67 n'abaana 22 bye yabadde akyaliddeko era wayisewo akaseera katono nnyo Mestil Hotel ne bakyaza Farida n'omukyalo n'abaana baabwe bonna 22 abazzukulu bofu ne gye balabirira ne bagenda ku Mestil era gye baliddeyo kyemisana. Awe tugeza. So there are two possibilities. Okubanga Mestil ya mwa offer abirenga wali agalo kole mbaga alijikolerawo. Echo chimu, echo kubiri nga yabadde abakubira kalango era okola byakatadde nakuchi na kukabadde kuchiye. Bajita batya eno Instagram kwe kaise. Obashitegede. So afadi nakazibwe he is the face, she is the face of Mestil Hotel in Zambia. Chovula ba yajitaddeyo nabaga majagendo kolera omukolo gwe. Au tugeza nze wasemandoro.